Abasilamu abasinga balowooza bwe batola ku bugagga bwe balina bukendeera. Wabula Sheikh Mohsin Mugamba abakuutidde okwewala okwebalama ensonga z'okuwa zaka kuba kye kikumi maali yaawe kyokka. Kibuli ekyo kyonna kye munaaba muwaddeyo fahuwa yukhlifu, Allah agenda kizaawo. Abamu njagala mumanye, buli kyonna ky'oba owaddeyo kakasa bukakasa nti Allah agenda kizaawo. Zakeno gye twogerako omuntu ogiwa okusinziira muzito gwo, leka kwenyooma, leka kulowolereza mbalala, weka ekini kyeteekeko. Bano abajjukiza okutya Allah kuba empisa y'eddiini eneeyisa mu bantu n'okwewala okukola ebyo ebisittaza bitandikira ku kumutya. Yanas, abange mu abantu, ittaqullah, abange mutya Katonda. Fa inna man ittaqa Allah fa inna Allaha ma'a. Omuntu oyo ayina ejje eritasobola kuwangulwa. Walharisu alladhi la yanam, era omuntu oyo ayina omukuumi atagenda kufuna tulo. Walhadi alladhi la yadhillu, era omuntu oyo agenda kuba ayina omulungamya atasobola kubuza. Abange tya Allah, wetunatya Allah, Allah ajja kutukolera ebintu bingi mu kumutya. Bano abasomesezza ensomesa ya Nabi Muhammad ey'okuwaayo mu kkubo ly'obusiraamu balongoose bye biyitira mu bizinensi zaabwe okwewala ensimbi n'amagoba amakyamu. Osobola okulayira kwa mwoko okubeeramu obulimba, mulongoose ebyo bye mukolera mu busuubuzi bwammwe nga temutegedde. Fashubuhu bisadaka, mubirongoose mubitereeze nakuwala. Bw'onaatereeza Allah agenda kutereeza. Bona wayo Allah agenda kuwa agenda kuongera emikisa n'okuyingiwaza mu maaliyo. Allah subhanahu wa ta'ala engeri gye yatutonda mufe abantu, Allah ayina obugumbwa bwe yatuteeka mufe abantu. Ebiseera ebisinga tunyumirwa nnyo okufuna okusinga okwejjako. Ibrahim Sabunya, Delta TV ya Masukuru.